Tambuza, tambuza, tambuza ka video kano katuke kwoyo gwe chikwata ko ye nyini nyini nga kyetaaga atera mna ingali serious. Dawson's snacks zituuse katale asitoko mpya nnyo tukwaniriza obirengo tuwagira mukwano gwange omulungi gwenali Uganda ate ng'omanyi nti osabire mutundu obajjako emutundwe. Dawson's snacks twinamo daddies, twinamo bagia omunene n'omutono, twinamo adcon zinga tuzitabise wamu ate mukwano gwange nebinyebwa awamu nebinyebwa ebiri prain bw'oba ng'obyetaaze jangu emutundwe. Tunula opposite Mutundwe Christian Fellowship Church Gate, ojja kulaba mu mukyalo yatunda fene, then emabega we waliwo Aminatara oyo natunda fresh juice ate ng'alinakyo, then yabeera ne snacks za Dawson'i. Jangu omuwagira ebbeeyi layisi, gwe nazza omwana ku ssomero tukukolako, naawe agenda okukyalira omwana naye tusobola okukukolerako ddala bulungi nnyo. Okola odayo ne tusobola okubanga ate munange tukukolera ekintu ekirungi. Tambuza ka video mpaka nga katuuse kwoyo yennyini azeetaaga atayagaliza. Come and support mutoto wango.